Okuva omukulembeze w'eggwanga lwe yateeka omukono ku bbaga erikkiriza okusimbuliza ebitundu by'omuntu eby'omunda, wajjawo okutya mu bantu nga balina endowooza nti ebitundu byabwe eby'omunda byanditwalibwa nga tebategedde. Kati olwaleero Minisitule y'ebyobulamu ekakasizza nga kino bwe kitasoboka, kubanga mu tteeka lino baateekamu amateeka amakakali agakugira omuntu okutunda oba okutwala ebintu byonna eby'omuntu yenna nga teyeyagalidde. Bweba cadaveric program ng'okyekinga ku consent form, olaba driving permit oba kiki byonna omusajja ya consenting, bwe yafa transplant council yakkiriza transplant eno harvest taking a place. So naffe ababikola tulina stake nti bigendere mu mitendera egyetaagisa nga tewali kuwanyisa ssente oba kugula. Mugano mulimu omusawo okusibwa ebbanga lya myaka 5 okuliyirira oyo aggiddwamu ebintu by'obuwumbi bw'ensimbi ssaako n'ebirala. Bataddemu amateeka nga makakali nnyo, kubanga singa omuntu agezaako kujjamu ekitundu ky'omubiri gwa munne ng'oli takkiriza, bw'abeera musawo layisensi ye bagimuggyako okumala myaka 5, bamuteeka ku mukomera kumala myaka 12, ate ne bamusasuza bilioni 2 as fine. N'olwekyo kiba kizibu nnyo fe abasawo abafuna essente ezitawera. Tewali muntu asobola okugamba nti nze ezo bilioni 2 njya zikusasulira, ne mukomera njya kujanja njya kutwalirayo ku buugi ne license tofaayo, gwe noonya bw'onfunire ensigo. Omuntu okutunda ebitundu bye nakyo tekikkirizibwa mu bbago lino, kuba kijja kuwa abantu omwagaanya okubba ebitundu by'abannaabwe eby'omunda n'ekigendererwa ky'okufuna ensimbi. Kiwere bwereere. Ate n'ekira singa otandika okukkiriza abantu okutunda, katawo wagenda kubeerawo ababbi ababba abantu ne babajjamu ebitundu by'omubiri. N'olwekyo kitukakatako ku levels nyingi fe abasawo abateekamu ensigo kumanya ensigo evudde wa. Bw'aba living donor n'omwerabirako n'ogamba ono wa Uganda w'ono, nawe n'omusimamu ebibuuzo 2-3 n'okakasa nti tebamuguze tebamukase. Dr. Asimwe Frank nga yakulira okulongoosa ensigo mu ddwaliro ekkulu e Mulago annyonnyodde ng'okusimbuliza ebintu eby'omunda bwe kugenda okutandika emyaka 2 okuva kati era nga kyakukendeeza ku ssente abantu ze boonoona nga bagenda e Bulaaya okunoonya obujjanjabi. Kikolebwe ku Bannayuganda, kikolerwe mu Uganda, then kikolwe abasawo Abannayuganda. Kati Abannayuganda bwe batandika okufuna obujjanjabi obwo tuba basanyufu, bwe batandika obufunira mu Uganda baba basanyufu, then eventually operation eyo bwetandika okukolebwa abasawo Abannayuganda era tuba basanyufu. Naye tujagenda mpola mpola tukole transplant on Ugandans in Uganda and eventually by Ugandan. Ono era annyonnyodde nti n'omuwendo gw'abasawo abakugu mu kusimbuliza ebitundu bino wano mu ggwanga gukyali mutono nga gwetaaga okwongerwako wamu n'okwongera okubangula ku batono abaliwo. Awo kikola kiringa w'ogamba nti Uganda egenda kufuna ebizungirizi, abavuga ebizungirizi bali bameka? Tekinatandika, so tetunabeerawo, naye gwe linda bwe kinatandika ojja tulaba. Olw'ensonga nti abasawo okukola organ transplant baba tebatandikira ku baseline nga tebalina kye bamanyi, oba olina bingi by'oludde ng'okola ebikaluminatinga ku ekyo ekyokujjamu ekitundu ky'omubiri n'okiteeka mu muntu mulala. Ekyokulabirako ngaffe aba kidney transplant olina okuba ng'olina obumanyirivu mu kujjamu ensigo. Dr. Asimwe era kinoganyiza nga bwe waliwo amalwaliro ag'obwannannyini agabadde gaagala okukola kino, obula bakyali mu kubeeka enneenya. Ekyemanyi amalwaliro aga private si matono, ate go gajja kuba ready, ate gasobole okukimaintaininga okusinga ga gavumenti, kubanga ebya gavumenti birwawo, obukwakulizo, ssente zigenze eno n'eri. Naye ekirungi kya gavumenti okitandika kati singa Mulago yeba esooka yejja okubeera nga eleadinga eregulatinga, naye amalwaliro amalala ga private ne gatuteekamu application ne babakkiriza naye ne babaregulatinga, kye kirungi n'okutandika ne gavumenti, naye amalwaliro ag'obwannannyini ge gagenda okitambuza ennyo. Naddala era ne mawanga amalala ne India, Turkey, amalwaliro agasinga gakola ku bya transplant ga private. Kyokka omukungu okuva Minisitule y'ebyobulamu Dr. Moses anoganyiza ku nsonga eno. Okutandika system ya organ transplant yeetaaga ebintu bingi nnyo ebyetaaga okubaamu. Twetaaga amateeka agagayidinga abasawo n'okugayidinga abantu abanaaba batuwa ensigo. Naye ekyo kyo tukigusizza amateeka abasawo baagabaze
kati twagala awe abantu bakitegeere bamanye nti amateeka weegali abana abakikola n'abana abagaba ensigo n'abafuna ensigo nga balina amateeka agaba agabalaga ki kye balina okukola.